Mwana oba omuzadde mwana wo nga yatudde P7, yatudde senior 4, yatudde senior 6 n'abaana abali mu luwummula ne bwaba nga tali mu ezo classes, osobola okumuleeta mu luwummula luno luwanvu kusiga omwana okubeera ku kyalo ng'ataayaayo, osobola okumuleeta n'ayobeera ne sikiru gy'amanyi, n'ayiga okukola engatto, n'ayiga okukola ebitabo, n'ayiga okukola sabbuuni, n'ayiga okukola kando, n'ayiga okukola ennoni oba ebiringa ebyo. Tulinayo ne courses endala omuli ebyenviiri, esobola okuyiga ekkola enviiri n'okusala. Tulinayo kose ya kola ku radio ne ku TV, tulinayo kose ya DJ, ya producer wa music, tulinayo kose ya video editing and filming, tulinayo drama, tulinayo ebyokukanika, tulinayo ebyokuzimba n'ebiringa ebyo. Jangu kusomero wali ekisasi ku lugudo oluva e Bukoto, oba tukubira essimu erizi 0755 07 8 0755 07 8 ekwoba okuba osobole okujja ku ssomero lyaffe erya Brainstorm Talent Center. Osobola kugenda ku website eri www.brainstormtc.com. Waliwo mikwano gyaffe abaweereza obubaka wano bwenjagala tuliitemu. Onagambye nze Dani nina omuwala namusamu ssente n'asoma enviiri kati ayagala mukolere saluuni naye alika talina nze nzekka. Nyamba esimu ye yiiyo neyange yiiyo. Nze nasigaza kutumbula simba era kwetulise buufu kirasiki saluuni ebisaana. Kaapa mkato, I have my girlfriend but she's telling me that she's having me only. To know the truth, I want her to mention my name. Kaapa ne nakambagala nnyo nze Owen. Webale kuweereza, tukwagala nnyo wano emagere nze Isaac. Noonya omulimu gw'okuvuga emmotoka, agulina nkubire ku 0702 11 08 33. Rogers ono mwagadde Rogers ayitirizza okukwana baka banne naye yeegendereze eno. Eno taitayo Busoga buli lunaku akubira mukazi wange amasimu naye anegendereze ate yeefuula n'owekitalo munkubire. Webale kuweereza nze Ronald mbeera netulidde mbe nensaba kunnyamba onsomere message eno. Waliwo omuvubuka mukwano gwange bamuyita Mpaatabi ku muliyu lwakuba afuna ku busente. Nedda ndowooza message yemu yeemu n'eri gye nsoose lwakuba yeyawuddemu emirundi ebiri. Nina mukwano gwange, waliwo omukwano gwange omuvubuka bamuyita Mpaatabi ku muliyu kumundoza ku mulimu lwakuba afuna ku busente bungi, ayitiriza okwana baka banne naye yeegendereze eno taitayo Busoga buli lunaku akubira mukazi wange amasimu naye anneegendereze. Muyitirivu lwakuba essimu ate ngezaako ginoonya sigyataddeko sigiraba. Abdul Karimu asikaali wa Mubende Regional Referral Hospital tukubuuzizzaako. Kati Rogers ono tumukoze tusa ngezaako okulaba essimu oba nsobola okumufuna akameseji ke nkaagadde nkaagadde kayinza okutunyumira naye ngezaako okulaba oba nsobola okutetenkanya essimu ye ne tumukubirako wano ne tulaba naye maama wendyegaanye. Webale kuweza nze Yasini omuwala nimba obufumbo ennamba ye yeeyo. Kapa webale kutuweereza wane magere nze Isaac anoonya omulimu oyo mumaze. Ojjo twade n'omwana omuwala yabadde ayagala ki zuri yadde Lilian si yadde Lilian yadde Lilian yadagamba
nyamba nino msajja yamfunisa oluto kati aliyegaana kapa nkubirako nkunyonyole. Gwe wa Rogers ojja kudamu oweze messaging otaddemu essimu yo n'essimu ya Rogers. Tetulina we tumufuna kati naye ng'ate message yo ebadde nnungi kwa Rogers oyo engeri gy'afunamu ku busente. Okay, katulabe oba tusobola okufuna okufuna ono omwana omuwala. Mwana mwalo agamba nti msajja yamufunyisa olubuto naye mugamba abeera wa musajja naye omusajja amugamba nti olubuto sirulwe yadde asula wuwe kubanga mulamu we yamugamba nti mukazi wo bamukwana. Twali tetunnamumaliriza so twagala tumumalirize tulabe. Takwata omuwala ayinza okubandoza baabisooti nze ne bbaawe wabasi ekyo nga yazeeyo n'amuvunaana bankubidde abeewamu naye ndoozi okukuwa bewaabwe okumukubira tekiba kiri kirungi nedda kiswaza nti lwaki omwami yabaalinsongaki bankubidde nga bakwebaza bankubidde nga bakuvunaana kankubire ku musajja kubanga ekisooka omusajja jukira ndi neki n'okuba omwana yamuwasa nga muto lwakuba erinnya lyoli si baba erinnya lyomusajja yadde baguma kumusajja tulabe omwana ekisooka yafuna olubuto nga wa myaka 17 omusajja tuyinza okutaasa omwana omuwala oyo kubanga myaka 11 mwami baguma ye ssebo gyebaleko kale nakubidde jjo noŋŋamba nti jja kuddamu onkubireko naye notankubirako ssebo kale nadde njogerako ku Liliani nti Liliani muwala waffe eno yali mwana muto n'afuna olubuto awo n'abimbuuliramuko ne muleka kubanga nga ŋŋamba nti ye omusajja waamwagala naye ate kati yankubidde essimu ng'akaaba ng'agamba nti va mulamu we yakugamba simanya Liliani bamukwana bwe bityo. Anti nti gwe kati olubuto ogamba nti si lulwo. Kati ye ng'agamba nti olubuto lulwo. Kubanga gwe musajja gwamanyi kubanga yali yaŋŋambako dda nga muyombesa mwana omuto kubanga wa myaka 17 ndowooza okimanyi nga mugamba omwana omuto actually nga njagala nakugamba nti oba tukwate naŋŋamba ye omusajja waakola ki amwagala kati engeri gy'atakyasoma nega nti ye nfaaki tumuleke kati ate yankubidde akaaba awoza simayo omusajja aŋŋamba olubuto si lulwe ate nga nze siina musajja mulala ebintu bwe bityo kale ne bitampisa bulungi kubanga ate nga nali sitojjangako nti oba tukulabe byonna byonna bwenna bigase gwe kwagala okukubira nze baba
Nedaka kati goja mubuza baba yani ajja ku Pakistani wese eh kati ezo story nedemo wange tegera nedemo wange eh ebyo kati bibi biba bya munyo ebyo bya mungundo kudatije kaza tete kabwe no tete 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 manya tete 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 kati tete tete kaba ntaba bibi kiba tete ko ne kati ne tonge kubisize tete ntinga kale ngamba ko tore nzo eh kati tete bo eh eh kwa tuwa na kwa te ya no tuwa ya gara tuwa ya mu actuali demo wange mba demo agala niyo shitakira eh na kati mu agala eh eh mwana kale wabawo nti omuntu agezaako okulinnya mu kakugambe nti wabawo kale omuntu abayawula eh so kati omuntu akera ku makya ne bakupima pima kati nze ndi mwana 20 years plus ne kati okera ku makya kwa mwaka fana ne mwana abina ebintu bireke nesonga tuzireke sija kuti ate mundisa mu bantu bali nnyo okumanyika nti ate runa gyaliwa kinebwate anti rwaki tetusobola zireka kubanga omuwala yadajanye nga nanze mbadde simanyi ekitegeera kitegeeza waliwo obuzibu bweetaaga okuadresinga nanti kakati ebiseera ebisinga kale waliwo kyali yagena nabira essimu yes yamugambye nti naye muganda we yeyawooyo omusajja essimu ye muganda we yawa ono Liliani yayambako ku mukyala wa muganda we okunoba kakati naye oli nanyiiga naawe omuntu essimu yo agambe nti Liliani ayagala abasajja yangamba nti waliwo gaya yali amukwana kati gaya oyo yawuliddeko nti Liliani yali lubuto so kati kwepulira baka faya musajja nkubira essimu agamba onaoli wona simanyi gwandi wetaaga nolesaabe nesimanyi omuwalaolutolange yangamba era simanyi okwogera ngonamanya omusajja wanoyo kale ebintu ngamba muntu mulala kuole gende mbanjagala mbeera okufamire nga tugezewe mbaaka famire yange mbanjagala tulimale babiri ne mukazi wange so kati okuddawo okubirika ebigambo okitegeera ndoekintu okubirika okitegeera kati gobanga ekintu okubirika bigambo ebyo genda owuliriza oluyimba lwa kakalaga waliwo kyali kakalaga ali ku bas kusimba okopeera akayimba ko ako kebayita okubirira fuba nnyo ojja kasiira naye mwana ebigambo ebyo lukyali ebiyange katisobola kuteekuleeta bubaala omuntu akanga kankaa asobola okuba nga akimininga n'ekyo nakivaako kitegeera ekikulu kya mukyalawo okubanga akwagala sifudde eyo banjagala batanjagala nze nyinza kimu omwana oyo aba omwana bituyanaaba omwana oba waoli musajja ekyonna kisakiina muzibu naye iyo omuwala agamba owo nze simanyi nze kisoka okiteeka ekyokuba nti owo eh naye ng'oledde oli agamba nti omuwana wange
Kati olijasi ya rango mulabirira. Okola ki? Bwana deko nasi ya rango mulabirira. Sikina mubuzibu wa jenaka musa. What to zero distance? Banga chi. Aberewe banga chi. Okola ki? Aberewe waka banga chi. E banga? Hmm. Antikati. Gota kuburi dente uluto lwa nyeze meka. Oyagala paka wazara. Kati guti chobo yagala nkoleji. Obere na ye, omulabirire. Okubeera na ye sikina mbuzi. Na ye songa jipugambe zuulide. Nzuulide. Ya, kati wobo jiulide. Kati oba manya abantu, abantu babo ke bikomera bulijjo mu kisenge nabo mu nyumba nakola ekikyamu nakola ki? Nagenda. Kati omuntu okutuwa mukubaako. Asoka agende ku wa mami we. Mkazi tuwa nevi yano. Kakati tuwa chiko akawala. Kakenda kumuga mbambu walo msaji omukula nkwana. Kakafiremu.